akwatibwa Robert Mujini omutuuze ku kyalo kya Mpalagata mu Gombole Malongo Erengo ng'alina omukubagwa ebizibu ayitibwa Isa Mwebe annyonnyodde nga byamuwonya endwadde eziwerako naddala okuwonywa bubi. Isa ategeeza nti yali awonywa bubi era nga buli wayita abantu bamudduka ng'agamba nti okuva omwami eno byamusabira yawona. Wadde nga mukubatuuze batemereza ku poliisi olw'abantu ate beeyina mu kifo kino obudde obw'ekiro waliwo amuwaddeko obujulizi nga byamusabira n'awona. Ku bano kubaddeko namukadde emyaka 57 ategeeza nga yali amaze emyaka 3 nga tatambula naye bagedde omusajja ono n'awona ng'atuuse n'okusitamu ku mazina. N'omukanisa nkazamu omukanisa yennyini n'alokoka n'okulokoka nayiha mukama kwenkakalimu okunganya abantu abalimbalimba bulimbalimba nakola kini bagenda mu jjinja ne basula omwo kikyewo ekivaamu ekyo. Wadde ng'omusajja ono agamba nti yalabikirwa Katonda eddiini yeebuzaabuza nga munnamusawala emusangiddwamu bayibuli n'olutaali saako engoye enjiri okulira omusalaba ate ng'ebintu bikozesebwa basamize. Yagamba nti yalabikirwa Katonda avumule endwadde enzibu ez'okuwunya era ng'asangidde eddagala ly'abantu abalina siriimu. Nabonekeddwa nga mponya endwadde esooka ye siriimu, eyokubiri kansa, eyokusatu kookolo, eyokuna kibumba, eyokutaano nsigo, eyomukaaga mutima. Ono ategeeza nti eddiini tekkiriza kutta kisolo kyonna era bw'ogenda ewuwe okusabira tokkirizibwa kutta wadde ensiri. N'ekikolwa eky'obwenzi n'ekikolwa ekyefaananira okutta omuntu obutaagazza na muntu. Abatuuze abamu kubadde ne ssentebe ekyalo kino Jamiru Mbyemyere bategeeza nti badde mu mbeera y'ekirivu erinako zabadde abantu ke balina okufiira. Ate n'omutwe gwe bamukeresi mutereevu n'akatono. Abadde akusanga nga mukubo n'akubulya n'agamba ojja kumala emyezi begiti oli mulwadde biki kuganga atandika kulagula ng'ekyo. Anoonya lwakunoonya kasente yeefuula musawo w'ekitalo utegedde anyeenya omutwe n'ajja kino yeefuula nawe nekuzomala mu nsi. Awulira poliisi y'e Katovo Muhammad Magumba akasiza okukwatibwa k'omusajja ono n'agamba nti abadde asusse okubuzaabuza abantu. Agenda agamba abantu nti ojja kufa ekyago ojja kufa luli mubuzaana ku bbiri ofe abantu ne bajja wano ne bayita lipooti. Asibye abagoberezi b'omusajja ono bonna bave mu sabiri bagende mu ddwaliro. Ye Mujini mu kiseera kinatemeza mabega wa mitayimbwa. Haruna Mugerwa yakusakidde Green ku Bukedde TV.